Kayemba natabulirwa yasabala gapunga ebigambo yabikwasa muzingonyo ukakana yagamugagonyo sunga zali zatisa puliriza sauti y'abantu abo mbaluma monga basi bagala nyo bamungabaka omwana oyo oyo propaganda propaganda kajuisi kalungi mu ttaka kale bakamuyiisa bya ddala nakyayira bwerere omwana oyo waje ibawo bawulira banabi umama ibawo ebyo Walukano Kenjagala, Badenjagala, so you want to open the book with the Sumadenjagana Bassan Sam Katono. They were Walukano Katuta in Zakuriga. Yeah, Mama, Zatanina, Manigarwana, Silwadi, the Sirina Makosa, Timoyagar is in Mazi, Timoyagar Sudi, Timoyagar with the Avamunida. Bomukwote bulungi kisaaje Eva tera zaga bera baba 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 Bulo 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 lechu Bulo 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 Muzikirize malize na nebazanyo anko abe Noma misereko Baruna Arebeka jingo Mwenava abakutemu Hilda Mani Segawa mkulu wange na buli muntu yenna bambi mwe bali kubeerirawo mukwano gwammwe gwe mukuze naye gwe mumanyiri ddala ne mutamusuulira ne gwe nesaawe mbanyama ne muyimirira naye we respect you tubaagala nnyo balesa batu bakubiremu obugalo bwa sekendi God bless you guys one love Kwesange ku National Theatre mbaita mu butongole yatusaba tumuyimbire era kyokola basagadde kuyimba bade bakyamusamu katono ku mande tugenda kuyimba fenna nga tukulembeddwa federation n'abayimbi bonna abagiriye mabega olwo olunaku yatusaba lwa kusanyusa ki tubasaba temwerabira olwo olwo lwa celebration temuli kukaaba temuli kunyiiga mwesibe mwesibe bisense tucelebrating obulamu bwe mukama bwamutuwaddeko sibe kiri Baita mu butongole twesangeyo ku mande ku National Theatre saba mukama abawo mukisa.